Bannakampala basuze bulindaala nga beetegekera emisinde egyategekeddwa okukulemberamu amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II nga gino gigenda kubeerawo olunaku olw'enkya. Abamu ku beesunga emisinde gino batandikidde mu kuvuga bugaali okukola bulungibwansi Mmengo ssaako okuwa abantu obujjanjabi obw'obwereere. Obugaali bw'empaka busimbuddwa Omulangira Crispin Junjo nga buvugiddwa kwetooloola olubiri lwa Ssaabasajja Mmengo era ng'abantu bajumbidde okubulaba. Minisita w'ebyemizannyo Mmengo w'ekitiibwa Henry Ssekabembe ategeezezza ng'obugaali bwe bwassiddwawo okukulemberamu amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka nga bujja kuddirirwa emisinde olunaku olw'enkya era akubirizza abantu okukwata obudde olunaku olw'enkya. Enteekateeka zonna tuzikoze nga zituukana bulungi n'obukulu bw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 6 egy'obuto. Olunaku lw'enkya Ssaabasajja Kabaka yennyini mwene nannyini nsi eno ajja kuba asimbula emisinde mu bunabyalo olubiri lwe luno olw'Emmengo ng'ebyokwerinda binyeezeddwa nnyo gulugulu mu nteekateeka ku mikolo gyonna gye tuyina egigenda okubamu abantu abangi ng'emisinde egy'enkya na buli nsonga yonna eteekebwateekebwa. Empaka z'obugaali zino ziwanguddwa Samuel Ssebagwanyi ng'ategeezezza nti okutendekebwa kwe kumuyambye. Bukodde ki bw'okozesezza? Sobodde okubakuuma obulungi ne balansi ng'amaanyi gange. Ronald Kakoza yakusakidde eggulire erino ku Bukedde TV 1.